Abasirikale b'eggye ggwanga okuva mu nkambi y'e Kabamba emubende basibye balongoseddwa eddwaliro ly'ekyegeggwa Health Center 4 nga beetegekera okujaguza olunaku lwa tarehe 6 olw'omulundi ogwa 2024. Bano basibye basaawa wamu n'okusiimula eddwaliro kulono nga kwogasse n'okulongoosa ekibuga ky'egeggwa. Akulidde ekikwekweto ky'okulongoosa eddwaliro lino Brigade ya Sunday Dog agamba nti kino bakikoze okwongera okunnyikiza enkolagana ya UPDF n'omuntu wa bulijjo. Ekigendererwa kibadde kyakolaga nti no kikirira embaraga ya Kabamba oba kantonimenti ya Kabamba okutegeeza okugoberera olunaku olwata. Akulya eddwaliro ly'ekyegeggwa Martin Yafta asiimye eggye ly'eggwanga olw'okubakwatizaako naddala okulongoosa eddwaliro lino libadde ligegedde ate nga ye disitulikiti ebaali talina nsimbi ezimala okulirongoosa. Balunda kasasiro n'ebadde erabika mu tawuni abantu ababadde bakuŋŋaanyiza kasasiro nga bagiteese mu mastriti bagiteeka ku tractor ne bakola omulimu omulungi. Njagala kwebaza UPDF tusanyuse nnyo okulaba aba UPDF baze wano ne batukolera emirimu gy'eddwaliro okuyonja eddwaliro n'okusiimula enyumba z'eddwaliro n'okuyonja ekifo kyonna ky'eddwaliro. Kiro kino bakola celebration ya tarehe 6 tusanyuse nnyo UPDF kubeera wano. Olunaku luno lukuzibwa buli mwaka ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwokubiri era buli lwe lutuuka amagye ganyigira nnyo mu mirimu egiyamba okunnyikiza enkola yaago mu bantu ba bulijjo. Ebikujjuko eby'omwaka guno bigenda kukwatirwa mu disitulikiti y'e Moroto.